Inshallah, Allah bi idnillahi ta'ala tube ya zamanna abagobera program ya feno nga muyita kumi kutoy jenjawlo barakallahu fikum jazakumullahu khair tchagenda maso no kubera nga tweyigiriza ekitabo kya fe kya yasan al-Qur'an al-Karim nga tuli ku topiki ya fe ya al-maddu al-maddu si al-maddu ya longu madda mulzunge bagita wabula ya shorti madda shorti madda mwemuli okuwanvuya okutono nga tweyambisa ennyukuta eza alif ne yao wamu ne wao nga tweyambisa empeerezi fatha kasra dhamma twagambye nti fatha etambula ne alif kasra etambula ne yao dhamma etambula ne wao tugende maaso mu topiki ya feno darsu nambari yekumi miyasarna alquran alkarim peji eyabiri munya bagambye nti olina okwawula empeerezi zino butya wezisomwamu era n'akaseera kezitwala mu kuwanvuya nagambye wano olina okubala engalo zo ssatu emu bbiri ssatu eya shorti madda awo nno ne tusoma tutya wano batandise ne fatiha ba ba ta fa ja ha kho de ve kupeje ya biri mutano ne bazako bomma bomma twagambye etambula ne wow bu tu fu ju hu khu du zu ru laini yokubiri eraga kasara etambula ne yao bi ti fi ji hi khi di vi laini yokusatu ne babigatta ba bu bi ti tu te eyo no yasarna bagenda bamixinga byoba wamaze okusoma balebe oba obikwata bukusu oba obisoma obitegeera gochoino okumasteringa mu concept yeno mu lesson yeno nti ngenda kuwanvuya kuwanvuya ki okwa shorti madda shegereka aha bawanvuya batya nti enyukta webera ya alif enokwanga enyukta ejisose enokubera ko fatiha webera kasara masugayo enokubera yo ya webera dhamma masugayo waino kubeerayo wao peji ya 25 masomedde ko line eso 2 abatugoberera nabatusomeramu insha Allah tuba tuino kubawudiriza nga mutusomera peji ya fe ya 25 ku peji ya 25 miyasarna alquran alkarim wetegereze ku peji ya fe edirira esembayo ku line esembayo edirira esembayo ola ba mixinga kotobike erije twamala eriko sukuni nti sukuni tujikona ko bukonyi katosinga na kigambo au no wamvi ya no gamba a nedda jikone ko bukonyi wao osomenti au bau tau feu ei bei tei fei jei hai hau khau khai dei deu veu they roy tuwanvu ya mkade wangi olwensonga enyukutezo ezisembayo wansi ziriko yao nedda olina okuzisomanga bwetuzisomye insha Allah biidhnillahi taala ku peji eya 26 ne batandika ne row ro ru ri zi zei za zau zu bagenda ba mixinga kupeji ya 26 kulaini eyokuna bakuteredde akagambo mixed exercise amakulu tuzze tuwanvuya okuva emabega nabwesho berango wanvuya ebigambo bino da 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 di katwano wenjagala olina okuwanvuya ekigero kyolina okuwanvuya kya shorti madda nagambye obalengalo zo ssatu no somanti na na
batawanvia ikigambo tekijja kuvayo mu butuufu bwakyo. Na ni jala jali bala bali khala kha kali kala kali juta juti shegerekis nali botyo boyina okusomamu inshaallah biidhnillahi taala mpaka jebikoma. Wano waliwo awali empeerezi eya alif ne ba'u, waliwo enyokta eya alif ne ba'u ne alif kulaini esatu esembayo, nazo zitulagira kuwanvuya. Watali kuwanvuya towanvuya, watali kuwanvuya towanvuya. Kigambo kiri aba qala ala zada kama qala idha, laini esembira yuddala saufa towanvuya onogamba saafa. Olensonga wawo tegenda na fatiha, wawo inajukona kuno gamba saufa nuhu hawla duna fawzu. Kupeji ya fe ya abiri mu msanvu nyukta ziri sato mulimu kuwanvia riha aina qila baina fihi. Nosoma laini ezisembayo enya uja kuberangozi tusomera kulaini za fezo wa manga inshaallah solo kuberanga fena tuganyirwamu no kuberanga tuyiga. Laini eddako oluvanyuma lw'ekigambo ekyo mulimu ebigambo oluurudu nga fe tetumanyi makulu gabyo naye babiwandika mu Luwarabu, naye ekikulu kye baagalamu kwe kuberanga igwe oyiga okusoma ebigambo by'Oluwarabu ebirimu okuwanvuya ne sukuni. Ekigezo ogenda kusoma ogambe mur gho mur gho mur, topic etuba twagisoma gho gye tuliko wozigatta mur gho mur ri halwa bar fi jaman firni firni ra'u inoku jatu na tujulira firni kishti kushti ti tar ki kar inshallah binrahi taala era abatugoberera programu eno ne mu rutambi runo oba oyita ku namba za fezo inshaallah notusomera laini ezisigadde kwatu batukimanye nti watudde wansi nowuliriza nga nawe wosomamu inshaallah.